botesonywa Bobi Wine agenda kutuletera obuzibo bwati omukulu Sam Kahamba akutesa minister wensonga azebweru akute simu akaongezi korona korwa lero na kubira mukuru munne Yoweri Kaguta Museveni oluvannyuma lw'okufuna mawulire ko kwatibwa kwa Bobi Wine mu bitundu bye Kalangalanga kwatibwa abakuuma dembe jabadagenzo okukola campaigns ze Sam Kutesa akubiridde omukulu munne na mugamba naye munnange mukuru munnange kino chokola kikyamu buli royo kwata Bobi Wine abantu beyongera tucha wateye oyongera kumuwa manyi Sam Kutesa yongeddeko na gamba mukuru munne nti Bobi Wine teyayina nnyo kyali naye ensobi yakolebwa mu Arua mu by election ezaleeta omukulu Kasiano wadiri mu parliament kisonga lwaki Bobi Wine atusumbuwa olwaleero Bobi Wine atufukidde Bobi Wine kubanga mmwe mwamu w'amaanyi oluvannyuma lw'okugezaako okwagala okumutigumbula era ne muwunzika nga driver we Yasini Kauma aluguzeemu obulamu ayongeddeko na gamba nti muzeeyi simanyi baani abakola bino naye munnange kyonna kye bakola abantu bano beetaaga kukwatibwa tunoonyereze omulabe ali munda mu gavumenti yaffe kuba buli okola ekintu nga kino kyongera kumuwa maanyi teweerabira nti Sam Kutesa mukwano gwa Museveni kuva dda era nga mukoddomi we kubanga mutabani wa Yoweri Kaguta Museveni First Son General Muhoozi Kainerugaba yawasa muwala wa Sam Kutesa Honorable Sam Kutesa gwe bayita Charlotte Ankunda wabula leero baukanye nga baabigo n'amugamba nti kino nedda kyetukola kikyamu nnyo tunoonya akalulu omuvubuka tumukuba akalulu naye tulekeraawo okumutunda nga teffe tulowooza tumunafuya Sam Kutesa bino abyogedde kawungeezi ak'olwaleero ng'ayogumyamu ne mukulu munne Yoweri Kaguta Museveni ku lukomo lw'essimu amanya abampita yekolera atawerabira okusubscribinga n'okclickinga on the bell notification n'okusharinga amawulire mangi agesigika agasanganga wano.